Kikumi katonyeze 5 kikumi mu mukaga katonyeze 8 kyenda mu mukaga katonyeze mukaga Radio Bukedde FM Mbootikize eri ku mirongooti 3 tusinzira wane Kampala ku kikumi katonyeze 5 tusasanira ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo okugendera ddala bitundu nga Jinja na Kasongola bitundu Gomba yonna bwetyo ne tutambula awonno ebuddu ne tubeera ku kikumi katonyeze 8 Raka Isemba Bule n'ebitundu ebiranye okugendera ddala paka Tanzania ate kuludda olw'obugwanjuba bw'eggwanga Embarara ne tubeera ku 9 mu mukaga katonyeze mukaga bannaffe ab'Ebushenyi n'ebitundu ebiranye waawo Mbarara town mwebale nnyo okutuwuliriza tugenda mu maaso n'okutuusako programu atuwuliriza mugoba nsonga programu eno ekolebwa Ronald Sebutiko lwataliiwo n'enkwatamu kale n'olwekyo nze Paul Mayinja tugoberera tutunulira ensonga ez'ebyobufuzi tutunulira ensonga ezitwetoolodde ezitukwatako ne tusobola okubanga tuzikubaganyako ebirowoozo awo nno n'obaako wootuuka mu ngeri mu oba endala ng'olina ky'obanguseemu n'okitegeera bulungi olunaku olwokusatu tubeera n'abakulu okuva mu gavumenti ez'ebitundu okuva mu bibiina by'obufuzi ebitali bimu awo nno tuba nga tukubaganya ensonga kwebyo ebikukwatako obutereevu tetugenda kwawukana nnyo n'ebyo bye tuwulira oba bye tulaba era bye tugenda okutambuliramu twongere okugoba ensonga tuzitegeere bulungi ate awo tulabe kiki ekirina okukolebwa era ekyo ekikolebwa kituyamba kitya gwe asobeddwa akirimu oyinza kufunamu ki bye tugenda okwogera awo nno n'obaako nekyofuna n'osengejja n'olaba ekikutwala obulungi mu maaso kyekigendererwa ky'embuutikizi saagala nkulwisewo nnyo nyina emiramwa gye njagala okutunuulira olwaleero era nga gikukwatako obutereevu n'emikutu gyaffe egy'enjawulo wooyitira n'oteesa ogirina bulungi ndi wa mukisa okukyaza mukulu John Bosco Kamoga ono amyuka muwanika mu DP nga sinajja kumpeewa wano tunyumizzaamu ekyo nkyogera lunye era n'ekigamba abakimanyi bakimanyi waliwo banywanyi bange abangobera n'ogamba oyogera nga gundi konze kyentegeeza olulimi bw'olwogera lulaga nti nimbagamba nemundeke ndi w'amawulire saagala kuntomeza kati naawe tonfuna obulala essebo mu mbeera efaanagana bwetyo wojjidde mukulu Kamoga weewaawo ssebo ozijjidde mu kakoofiira akaliko omu ku bakulu abeegwanyiza obukulembeze bwa palamenti okukubiriza palamenti y'eggwanga era ogenda kwongera okuttaanyaamu otubuulire gy'ovudde n'oluvannyuma tugende mu maaso n'omulamwa gw'olwaleero nkwaniriza ssebo neeyanziza nnyo omutesitesi waffe mukulu Mayinja ate era nebaza ne management yaffe ey'embuutikizi newankubadde engagga kuba bw'obadde ogyogera olaze obugagga bwayo okwetoolwa Uganda yonna naye nze kansinge kwenyigira amaanyi gateeka ku 10 katonyeze 5 naye ne maskira zonna ezisigadde nazo tubaagala nnyo mwebale kuweereza abantu eyo wansi basiima empeereza ate n'amaloboozi tegaliimu nnyo biwuguka so n'olwekyo ogwo omutindo kapulaasi mukasaana tukeyanziza amannya Kamoga John Bosco Mozaŋŋanda so eryo olabika obadde olyerabidde n'erinnya lya jjajjange yalimpa ndowooza yatunuulira embeera kwe yasinzira n'agamba mulenzi gwe osaana ofuuka Mozaŋŋanda ate era ndi muna DP ogutali musango wabula okweyagalira ate era okimanyi bulungi nti DP gwe munyu gw'ebibiina by'ebyobufuzi oba ogaziyamu otyawo zaki nti DP gwe munyu gw'ebyobufuzi mwe gutali enva teziwooma so n'olwekyo obadde oyagala nkutandulire atugende mu maaso obadde obuuza omunyu gw'ebyobufuzi DP ngendo bonkanye ennaku zino
abali eyo bajja kugamba nti ekigambo kyeyogera kyesitaza kisinziira kwani akyogedde anti kati enjogera gyokyogeddemu awuliriza ayinza okuba essimu n'agamba omwesitaza naye lwaki munnyugwansi nti gwa byabufuzi by'ensi eno nti owulira abajja boogera lunye waliyo omukadde waffe omutaka awangalira ku lw'entebe nkyali era bw'aba ayogera gamba nali wa DP kati bw'onoonyereza mu bye bayita ebibiina by'obufuzi kizibu obutasanga kibiina kya byabufuzi mulimu ndokwa ya DP so ne gubeera omunnyo nti mu kibiina mwe gutali enva zaazo ziba kinonkuluze teziwooma so n'olwekyo kyekitegeeza amaanyi g'ekibiina kino mu kibiina omwo nkolanga omumyuka w'omuwanika w'ekibiina era tuweereza era twenyumiriza mu kibiina okuva mu kalulu akayise era twebaza bannayuganda mwenna abaatuwa obuwagizi mu nsonda zonna eza Uganda. DP emiridde etya ensangi zino? DP tuli mulaala ng'asula ku mukeeka ate yeeraliikirira ki nti anaagwa abalumiriza nti omukeeka ogwo gwali banguzzeemu ebituli mu ngeri ki era abalemerako nga bagamba obuliri bwa DP n'NRM obwo obumu butulumya omutwe nga bangi bakitunuulira ng'ekivume simanyi bw'okiraba mwabo naawe mukulu mayinja mwoli oba gw'oli ddoboozi lyabo b'owulira boogera ekisembyeyo kati abo b'owulira boogera bwe booyogerera oyogerera abantu abatali bannayuganda abasula ebweru abasula mu ggulu nga badda ku makya kuba bino byoyogerako asula ku nsi lambulula mutulabe bino byoyogerako byebimu DP ebigiwangaziza ebbanga lyonna nti bw'otunuulira DP okuva gye tuzze tujja teri gavumenti gye twali twenyinnyadde lwaki tetuzenyinyala twaliwo mu lubereberye nga ekigambo bagatta ekigambo Uganda twali ebungereza ne twalaba obuzito n'omusimbi ogwateekebwamu okukola ekigambo Uganda kati buli lwe tutunuulira omukulembeze yenna azze ne tumweraliikirira nti yandireeta ekigambo kino Uganda okuyubuzibwamu tufaanagana omuzadde ayina akaana kaalaba nga kakudde mu kidiba ne bw'aba ayambadde amasuuti nga muzadde agwa wansi mu kidiba akajjeyo y'ensonga lwaki tuzze tuwabula gavumenti ez'enjawulo ezize zibaawo ne gavumenti esinga okubeera bannaffe abali mu buyinza olwaliro gye bavumirira ennyo abali mu buyinza bavumirira gavumenti ya mukadde waffe omugenzi Idi Amin Dada naye mukadde waffe Beni yalaba ng'omwami ono tategeera by'amateeka ng'ensi agenda gitomeza yagwa mu mazzi ataasa akaana ka Uganda asobole okukke obutalekera mwami ono kaana kufa ng'alaba kitegeeza DP tebangako na bwetengereze obwetengereze tuzze tubeera nabwo Beni yali prime minister wa Uganda n'afuga emyezi 9 bye yakola bisinga abakulembeze abasinga obungi bomenya nga bwe bazze beegoberera mulimu bangi be yasinga ng'ate baali bayivu ng'ate balina influence ne mu myezi 9 Beni bye yakola byali by'amaanyi okubeera katono nnyo mukama wangenda kukwanjula okubeera kwa mukama wammwe oludda luno tuyiseeyo katono nnyo tekirina ku mulamwa gwa leero kuyambira wa omuwagizi wa DP ne munna Uganda ekisookera ddala omuntu gwe tusooka okulowoozaako ye memba wa DP omuwagizi tumujjukira luvannyuma kuba memba wa DP omuwagizi mukulu omuwagizi tetumutunuulira kinene kubanga asifutinga n'embeera naye memba w'ekibiina ye tulina okulowooza ennyo nti buli kye tugenda okukola memba w'ekibiina akkiriziganya nakyo kuba oyo wa lubeerera paka lwaliraga obukoowu nti nfulumye
so gwe njagala twogerereko enkolagana gye tulina n'ekibiina ekiri mu byobufuzi eriko percentage kwekoma si ya 100 ku 100 enkolagana yaffe ya bitundu 25 era yaffe yakuwabula nakulungamya mu kituli kye tulinamu obumanyi n'okutegeera kyekituli ky'amateeka nga bwe mwawabulagaliwa tozze tuwabula bingi okugeza kyoyagala okugamba nti gwe mu Uganda mwobeera bw'oba toli kubali banna abasula mu ggulu tomanyi nti tutaddewo tribunals obudde buno olinga sekamwa anti olwo ŋŋamba gwe nti gwe tomanyi tutaddewo tribunals eziyambye backlog ezibadde mu kooti tosula wano ne bano bagambe mutwale obudde munoonyereze sebo nsulawo naye eyo tuyiseyo katono nnyo mukadde wange mukulu Gerard Kizito meya waffe nkwaniriza sebo kale mukadde wange sebo abatuwuliriza babuuzeeko tugende n'emirimu gy'olwaleero mu maaso neyanziza muganda wange bwana Mayinja okusooka okumpa omukisa okunsikayo amina nzije ku mugoba nsonga wano tubeeko bye tulungamya n'okwongera okutegeeza bannayuganda n'ebitundu byaffe era njagala nnyo okwebaza bannakira gyenva tindize mu nteekateeka eno gye tulina ennyingi nesobola okubanga ntuuka wano nsaasira akadde kankuttemu eddakiika entono zensudde naye mbadde nina okuwa omulamwa guno ekitiibwa ekigugwana ndabe nga nsobola okutuuka mu ngeri yonna gye ntuuse era njagala nnyo okwebaza mukadde wange owa DP nange nsanze atereeza ensonga za DP ndi musajja w'NRM ate nze naye tuli mu nzikiriza y'emu kubanga naye jjajjaffe Museveni yava mu DP era ogenze nayogera ku DP nange nali mu UID naye kitegedde nga bwe guli omunyi gw'ensi be bagugumiza nayogera akatono nayogera akatono ku nsonga eziyinza okutereeza bagiyuzayuza ekibiina kino ekya DP ekikadde kulabye tuyinza okugatta ebirowoozo tuddemu tukizimbe naye nga njala nnyo okwebaza nti ndi wano era mmanyi bannakira balungi kira division kira municipal council Wakiso gye tuweereza emirimu tukyaweereza era nga tweteekateeka ate okutandika okuweereza obulala obujja naye wange Mutebi bitambula bitya Saalongo Julius Mutebi Nsubuga gyali mulungi era akyali mu buweereza bwe okutuuka omwezi gavumenti ng'eggaddewo eyiye oza mu Gwokutaano kasita okulayira kutandika wakomawo mwendi mu ofiisi mu ofiisi wakawuta buva akange kaali kusala busazi kijiiko kusala muzigo kubanga nzikiriziganya n'ebyokukolera ebitundu ndowooza ndi experience ebeera mu bukulembeze bwe gavumenti zino ez'ebitundu njirina kakati ennyango yizaawo omulimu naye nga mulungi Saalongo mulungi era akweteeza emirimu tweyanze nnyo tweyanzeege sisobola kutandika mulamwa gwa leero nga soogedde kalulu akabindabinda akalulu akubwa sipiika parliament gye buvuddeko ab'NRM ekiwandiiko kyafuluma mu kusooka lwali lugambo kyenzijukira mwenna mwali mugoberera anti seke tudde sazeewo deputy ne mukamaawe kofa lugambo abasajja ne bavaayo ne bawakana mu kavuyo ako nja kayita kavuyo ne mukama wa mukadde wange ono John Bosco waviirayo najjayo omutwe Norbert Mao n'agamba jja mu lwokaano abamu ne basooka babirabanga bya lusaago mawulire ne gayita ag'olugambo olugambo ne luyita anti omukulu ayina abamuli emabega twatulanga wano mwe temumanyi nga tuba mu discussion eba y'amaanyi nnyo okusinziira ku kiriwo mawaze kwazamazeeko era tebayinza kukkiriza kuwoono bwe nga byaffe bya mu kisenge president chairman wa party n'avaayo n'agamba n'ekiwandiiko ekyendoosi nga abantu bano ababiri nga tebayise nnyo na mukakuŋŋuunta nga bwe mubikola saidi zeeyo kofa mukulu kakonyeemu tekyali ayinza kunyega nga ndi n'omukulu okuva mu DP kulu John Bosco mukama we atuuseewa nsonga eyo neyanziza ssebo naye ku nsonga y'omulamwa guno nsooka okwebaza okuba nti oli musajja munnamawulire agoberera ebitambula mu ggwanga
Ekyokubiri nebaza bannayuganda abeesowolayo okulaga obwagazi bwabwe okwesimbawo okuvuganya ku kifo ekyo kuba kiraga nti ssemateeka abawa buli muntu eddembe okukozesa eddembe lye ate n'okuexpressinga interest ze naddala baganda bange ab'omu NRM mbeebaza okuvaayo ne balaga kaali akabonero ak'enkukunala akakulaga nti mu nnyumba ey'NRM mubaddemu okunyigirizibwa yensonga lwaki walaba abantu bangi nga bavuddeyo era ku kiwandiiko ky'oyogeddeko nga kyakamala okufuluma ekitabeerangawo waliwo n'okuvuganya okwali okw'amaanyi ennyo mu NRM ku kifo ekyo ku kisanje ekyeggwa kino kye tumazeeko kwali kw'amaanyi ne tetwalabayo omuntu avaayo kutwala kibiina mu kkooti nga yeemulugunya ku kusalawo okwasaliddwawo so kikulaga ki kino bwe kibawo ekiri kikulaga nti kino bannakibiina si bamativu kuba si ebadde ennono yaakyo ekyokubiri tetulabangawo national chairman w'ekibiina ekyo kyoyogeddeko ng'afulumiza directive abantu ne bagirivasinga nga bagitwala mu kkooti ekyo nno nakyo kyetaaga kirowoozebweko so bwe kityo ne mukadde waffe Mao olw'okuba nti akakuŋŋunta kali aka oteekeddwa okuba mubaka wa paalamenti abantu beeralo peke baamutuma mu paalamenti n'akwalifayinga so talina nsonga yonna yali emulemesa kwesimbawo era n'avaayo n'alangirira wetwogerera mu kalulu akatambula ke tubuzaayo emyezi 2 ayingidde ebitundu 62 muki mu kuvuganya obipimira wa oyagala nkubulye bwe tubipima oyinza okutulaga ti okusinziirako kiriwo kubanga asooka olinde ebimu sijja bikugirayo kuba bye birungo ebitutwala mu buwanguzi birungo byammwe naye ekisooka kyekikulaga nti waliyo atadde omusango mu kkooti ekyo kiina mayiro gye kituwadde ate kkooti tetusobola gyogereramu teri looya agenda mu kkooti n'amanya nti ayina wiini wabula amala kutoba nabyo so ebyo byebimu ku byebiraga nti tulina we tutuuse yensonga ki tulina ebitundu 62 mwerabawa mu lwokaano kankozesa ekigambo kino nti ng'ennaku z'omwezi 13 ogwokutaano nkuyise mu lujja lwa paalamenti ne banno bali boyogerera mujje mbeerewo nga tuyozaayoza mukulu Nobert Mao nga sipiika wa paalamenti ya Uganda tulindiridde mukadde wange meeya waffe omukulu abyogedde mbewulidde era atulaze nti kituufu amaanyi weegali gabawala amaanyi mangi ebizze bikolebwa ku mulundi guno party chairman n'asalawo ng'emitendera tegiyitiddwamu n'ebirala bye tuzze tuwulira abagenze mu kkooti n'ebirala birekawa party n'ekifo ekyo njagala kutandikirako ku nsonga ya John Bosco gy'adayogerako era ndowooza okkiriza ne invitation gyakuwadde 13 ogwokutaano invitation kusoomooza naye njikiriza era ze badde manyi nti invitation gyagenda okuyitako okubeera mu lujja lwa paalamenti kwekwo okuyozayoza Honorable Nobert Mao okuba nti alayidde kubanga ekyo nakukuba mukolo invitation ndowooza erimu okulayira muyise kweri ya 13 ya 13 ng'alayira nga sipiika ogwokutaano eno rero tetwagimala ayinza omukisa ogwokuba nti bamemba ba paalamenti balayidde mu paalamenti kubanga eyo yo washuwa ddiiru wandibadde ng'okola ki asobola naye eri eya sipiika ayinza alabika nga tayagadde olw'ebigambo bye alabika ayina obukakafu
nti kibali mu 5 kubanga mwe muli eno mu Rwandagana mwekka. Ndi musambi wa mupiira njagala kuleta ekyokulabirako ky'omupiira nti bw'obanga ogenda mu game bw'otekkiririzaamu ttiimu yo n'ogiteekateeka naye tekkiririzaamu toyinza kuwangula mupiira ogwo. Kati kitegeeza nti naye wabeerawo okwekkiririzaamu toyinza nti buli yekkiririzaamu obuwanguzi aba bukola ki? Ababuli naye tubalabye olinga yekkiririzaamu naye natuuka mukiseera bamukaaga naye nga yazza ali ki? Kakati John Bosco mutuufu olina okweyagaliza olina okwekkiririzaamu naye ng'ekituufu osigala okikola ki? Okimanyi eyo nga nvuddeyo. Ebigenda mu maaso National Party Chairman n'avaayo n'alangirira enkola entuufu yandibadde nti Party Chairman tayinza kulangirira naye nga caucus ya SEG gy'akulira tesazeewo. Kitegeeza nti agenda okuvaayo okulangirira nga caucus SEG ekoze eki? Central Executive Committee yeeba emaze okukola stand. Munzikiza wabeerawo era obuwaayiro kubanga njala tutuke ku kino tewali kyali kitulaze oba wadde akawaayiro akalambikiddwa ne katulagibwa nti okusinziira ku kino twasinzidde wano eringa eyalinga kusalawo kw'omuntu okujjako nga tufunye ekiwandiiko ekyava munda kyetwagala okumanya ekyava munda naye era tayinza kukola mukolo gwa kulangirira ng'ali yekka nga bw'oddamu ekibuuzo kyange kiri kiraba okyalambulula kibaleka wanga pate abamu bali mu kooti naye tuyiseeko mu mayengo gano NRM eyiseeko mu mayengo bwe gati ate olumu ekibanga kirungi mu kutereeza ebintu n'okutambula. Mbadde nina wendi mu musomo kubanga NRM yalebaddeko mu parliament ne ba rebel MPs nga baamuki ba mu nyumba era nga bw'olaba nti ozaala abaana n'obaliisa n'obabikka n'obakuza naye era kizibu okugamba nti abaana bano bonna banaabeera n'enzikiriza nga gwe yiyo taata era mulina okubaamuko kuba mwagali abasobola okulaba ebintu buki bulala ne bwangubadde ekituufu aba bakoze eki baba kimanyi ti taata ayinza okulonda omusika era ne bagamba nti ne bwangubadde taata yakulonda naye aba akoze eki aba akulonze so nsuubira nti internally zino challenges zibaamu oba oliawo ku methodology nti mwakituuseeko mutya kino naye tukkiriziganya nti mu structure zaffe ez'NRM ezitambulira ddala okuva ku grassroot paka ku national era wabeerawo emitendera gye giyitibwamu nti wabeerawo ko abo bokka abali mu lukiiko olwa national level bwe banaatuulanga ne basalirawo ku lw'ekibiina kubanga mandate ebalonda eba yava waffe ddala eno wansi okuviira ddala ku byalo era kibula nti okulonda kwa primaries okwa NRM ndowooza kibula nti buli omu yaddayo mu byalo eyo kyali kikuba mandate nti ne bwobeera ng'oli ku Central Executive Committee bwe mugenda okukola decision ebeanga egasse bonna kubanga representation yaviira ddala kuki ku kyalo nejjanga etambula mitendera ekyo ekyokuba nti bwe yamaze bwe twamala nga SEC yamala caucus yamala okulangirira ate wabaddewo bino ebyoga nti no kati tugitwale mu mbuga senga wabeerawo akawaayiro akatuufu booli awakatafolowingibwa ekyo tukirindiridde okulaba bwe kikola ki bwe kitambula naye ate tukkirizanga abalonda baendosinga Party Chairman nti Party Chairman tayogera kiki okujjako nga Central Executive Committee emaze okufulumya decision mu nsonga eyo kale bwetyo atuwuliriza ndowooza eyo tuyiseeyo nayo otegedde bulungi nga bwe nakutegeezezza mu ntandikwa era abajja bagoberera programu eno lunaku luno olwokusatu tuba n'abakulu okuva mu gavumenti ez'ebitundu ne bongera okuttaanya ku nsonga ez'enjawulo ndowooza ekigenda mu maaso buli omu akiraba nina ekitundu gye nabadde nga ndaba kyesudde nnyo Kampala ng'era sisuubira nti abantu abo bayinza okukwatibwako mu ngeri y'okugogola nabadde saidi z'ekiteezo eyo ekyalo bakiyita Lusanja oba mwali mukiwuliddeko ndowooza mu biseera by'omugagga yagenda n'amenya ekitundu kyavuga nnyo bantu baludde katale kaabwe awo naye nali mpitamu ngenda okulaba dduka nga batwalaganya abantu okubajja ku nguudo era waliwo omukyala yali amanyi nga mutwogerereko ebintu engeri gye bikwatibwamu tetwalabulwa n'ebirala nga bannabyabufuzi era bali mu local government n'ensonga endala musobola okutuyambako okwongera okuzza emitima gy'abantu bano oba oli abalabanga abanyigirizibwa nga naamu oba oli abagambibwako naye ne balemwa okuteekesa obulungi mu nkola
bwe nayiseeko mu kibuga kuba kino enkola eri mu bibuga byonna n'ebitundu ebyenjawulo nasanze abatembeeyi KCCA bwe yavaayo n'erambulula n'etulaga nti abatembeeyi bano bayite ntya gwe bayita omutembeeyi omutuufu tuve kuba naabo ku nguudo be badde batundira ku nguudo naye omutembeeyi atambula ekifo ku kifo akutte ebintu bye nabo nga bakwatibwa mu paaka za taxi mu nkola ng'eyo. So ekibuuzo kyange kiyinza okwebuuza abatembeeyi ekikula ekifaanaganako bwe kityo bo basaanidde kulambikibwa batya bo baddewa ng'omukulu mu local government badde nsaba ne muganda wange wa DP ajja kukubira ku nsonga y'emwe neyanziza bwana Mayinja okusooka wabeerawo ebikolwa ebituufu ebirungi naye ng'enkola gibitandikizeemu ebyonoona nti Uganda ekulemberwa ku musingi gwa enkola eno eya gavumenti ezawakati enkola ya decentralization kitegeeza nti buli gavumenti weeri eyina obuyinza okukola emirimu gyayo mu nkola entuufu etambula mu nteekateeka ne constitution nga bwekola ki nga bweri for example tulina local government act amateeka ga local government act gatambula in consonance n'etteeka ekkulu erya constitution ya Uganda. Bw'obanga ompadde obuyinza nga nze nkulembera egavumenti eno eyawakati ey'ekitundu tugeze nga Kiramwende nga tulina enteekateeka za trade order zitwagala tuteeke mu nkola ezisinga ku zo simbi naye enkola gye zikolebwamu nze kunze ngamba yekola ki enkyamu ffenna tujje ku board tutuule otugambe nti bannange ebibuga bifudde obulamu bw'abantu nabo bwongedde okubeera mu matigga nti n'abatambula tebakyalina we bayita ne pikipiki tezikyalina we zirita n'abantu tebakyasobola kubanga lwaki nti abantu bavudde mu maduuka bayingidde ku nguudo kati kubakola ki kwe bakolera n'otuwa obuvunaanyizibwa okuvunaanyizibwa okukola ekyo kubanga bwe buvunaanyizibwa bwe tulina naye kakati bw'ejjanga police kati tukiriyalinga bibuga Kampala Authority KCCA Capital City Authority etteeka lifulumye tugeze kalifulumye mu cabinet nejja minister works netwandiikira naffe tuvunaanyizibwa okukola omulimu ogwo okugenda nitusoka netusensizinga n'abantu baffe mu bitundu byaffe kubanga buvunaanyizibwa bwe tubalimu full time okusinga okujja okubayoola n'ebyabwe n'akatono ke balina konna netukasuula ku mmotoka ne kagenda omulundi gutya ffe waffe nkyogera nti mukira tubadde tetunnabakuba nkuŋŋaana ez'abantu abakolera ku nguudo ne mu bibuga okubategeeza nti bannange okutandika na leero tugenda kukyusa tubasaba muddeeyo mu nkola entuufu abaaliva mu butale mudde mu butale abaava mu maduuka mudde mu maduuka gammwe kubanga mwafuluma maduuka gammwe olw'okuba nti waliwo betwawa license oba betwakkiriza oba waliwo betutaafaako abaava mu maduuka ne bajja ku nguudo bw'olaba abatembeeyi abamu badayogera Kampala abatembeeyi abamu be bamu ku bannanyi abo ebintu byebatunda ku streets bye bimu ku bintu ebiri mu maduuka naye n'oli yalaba nga ye asasula trading license ali mu dduuka ate nga products za neighbor ziri wabweru naye ebibye n'abikola ki n'abifulumya n'afuna abaana bamubeererako ku lujja ate naye n'asigala mu ki mu dduuka n'abanga bw'abafunye customer ayingidde n'akola ate n'oli ayiseewo akola omanyi nakyo le tulina obuzibu njagala kuweerako nti nka bannayuganda kubanga bw'ogerako mu nsi endala omuntu agula bintu byatalina ku program naye omuntu agwano mu Uganda ye muntu alabye nti ekyo kintu kyonna kyagala luli n'akikola ki nakyo kakati ne tukubanga tukuumidde abatembeeyi oba n'abalala bakolera ku nguudo ate n'abalala ne bafuna omukisa ogamba nti nze edduuka lyange kantambule nalyo kubanga obadde onoonya engeri gy'oyinza okunnyonnyola obulungi omutembeeyi omutuufu yoyo alina edduuka lye naye nga litambulira ku mubiri gwe eno kibuga naye siga amaanyi ge n'ekigere kye n'asobola okutambula ng'agenda wonna wakola ki watambula kati ffe tubadde mu kalungu atambula ddowa tuddowa kitegeeza nange nyiza okumpita omutembeeyi kubanga mbadde neesiga amaanyi gange n'ekigere kyange kusobola okutambula ddowa tuddowa ntunda obulungi bwange siweewaawo so therefore ffe mukira nange nja kuvumirira nti bwebanga ode ezze neegwa bugwi newankubadde ebigendwa byayo kutereeza kibuga naye ate kiba kikyamu kubanga okisuddewo busuuzi kituufu bakolera mu bifo ebitakkirizibwa kukolebwamu naye ate buli lwe tubeera silent mu kuenforcinga trade order ate ffe tubawo omukisa okusigala nga bakola ki webali so abantu bano bafunye obusente obutontono
bafunye abamu bafunye kuloni abafumu bavula ne bajja ne bateekawo nefe twatandise da campaign wadde tunaba kutuula mu nteekateeka okulaba nga bweri naye nga tugenda tuwogera nabo nti bw'obanga olina kiosiki bw'oba olina container naye ng'oli yazimba amaduuka naga structuring nga maduuka nagarekera ne reserve eneba parking ya customer kati ate go bojja n'otukwata edduuka n'olireta mu kiosk ate n'oli muteeka mu maaso kitegeeza nti oli mu bukyamu era buli kintu kyonna ekiri mu maaso g'edduuka ekyo kiba kiki ekyo kibeera mu disorder kubanga tutunulira alignment y'amaduuka ago ne tubala nti eyo na reserved space would be parking n'abantu abakola ki abatambula era abamu ne tubagamba nti no bw'obanga olaba nti kati gwe weetwale nti byenkola byonna mbikola naye nga mpise ku dduuka ndi mu lujja lwa lujja olwo oli mu disordered trade order gwe weeteeke mu order bw'eba kioski genda mu alignment y'amaduuka oteeke kioski yo ebeere mu alignment yaki y'amaduuka naye nze kyokka kyensinza okulaba ekikyamu newankubadde tuli mu Greater Kampala manyi Greater Kampala boundary zakyuka kutuuka mukono kutuuka mpigi kutuuka nga bw'obadde ogamba kiteezi eyo yonna mwekola ki mweri ne bolaba nti abantu bano senga tusooka tugenda bugenzi ne tugwa nga tetubasomesezza tetubalaze bulungi era bajja kutusabira n'okutukolumira so nga ate enkola eyandibadde entuufu kubanga buli wamu woyogera waliwo obukulembeze so abakulembeze abandi badde bavunaanyizibwa okugenda okuteeka abantu bano mu order ne tubawonya ku bintu ebingi ebyayonooneka kisi twalaba ku TV ng'ebintu bingi nnyo ebintu nga byonoonese era abasinga tuli mu kutya nti embeera eyinza okwongerako obumenyi bw'amateeka obw'abantu obuyinza okuleeta obuzibu weewaawo tweyanze nnyo tweyanzeege njagala okuwulira ku ddoboozi okuva ewa Mukulu Kamoga na DP Mukulu Kamoga weewaawo sebo ensonga oziwulidde engeri ebikwekweto gye bikolebwa ku bantu bano mulimu abalambikibwa ne batulaga nti bo bajja kusigala nga bakola gwe njogeddeko ng'omutembeeyi naye obudde buno bimuzingiddemu waliwo abamu abalabanga ewatali bwenkanya abamu ne batandika n'okubirabanga ensonga z'ebyobufuzi gwe nga ow'eriiso eddene ku ludda olw'omuntu ne ku ludda olw'ebyobufuzi ensonga eno ogiraba otya? Ensonga y'okutereeza ekibuga Kampala twetaaga tugireme gitunuza liiso ddene kuba si buli liiso eddene nti lirengera wala wabula tuligirabise obwongo eriiso ejjogi ekisookera ddala ekigenda mu maaso mu Kampala si nteekateeka ya kutereeza kibuga ate kiki wabula nteekateeka ya kukuumira bannayuganda mu bwavu so si kubajja mu bwavu tekikolebwa mu bulungi nkaddemu enteekateeka egenda mu maaso nteeketeeke kukuumira bannakampala mu bwavu so si kubajja mu bwavu lambulula kanzikirira empola baani abateekerateekera ekibuga technical team etandikirawo okuteekerateekera ekibuga ebimu ku ebyo biri mu kukolebwa nedda ssebo etandikira mu policies abalondeze bataddewo bwoddayo n'otunuulira olukiiko olufuluma lubadde na nteekateeka ki polisi ki ze bali balina ku nsonga z'abatembeeyi era oddeyo otunuulire directive z'omukulembeze ze yawa ebigenda mu maaso bikwatagana kuba yagamba buli division eyongeremu obutale obuzimbe kitegeeza ye yali amaze okulengera obwetaavu obw'okujja abantu abakolera ku nguudo bafune gye babatwala. Okyawuliriza programu Ngobansonga ku 10.5 Bukedde Famma Embutikizi. Yeno yennyini 10.5 Bukedde Famma Radio Embutikizi programu Ngobansonga webale nnyo akyatugoberera webale nnyo wosinzira okuwuliriza mukadde wange sebo badde okyalambulula
balengezaako okulaga nti omukulembeze w'eggwanga ayinza okuba yakiraba nti obwetaavu bw'okujja abantu ku kkubo weebuli yensonga lwaki yabagamba nti twetaaga obutale bubiri mu buli division 2 yakiraba nti okwagaza abantu bano bwe baba nga badduka mu butale n'ateekawo directives era ezaali zoogera mu butale nga zigamba tekyali kusasula mudaala gwonna ekyo ne bakiteeka mu nkola n'ateekawo ekigamba teri muntu kusasula mazzi mu butale naye olwaleero genda mu butale bakyasasuza abantu amazzi aga toilet ne toilet naye nga teyabagamba nti empooza gye bawa eneekolanga ebyo teri kusasula amasanyalaze olwaleero genda olabe ebiri mu butale waliyo ebitongole ebisolooza abantu abatudde mu butale n'ekisingira ddala obubi mita bagiteeka waggulu mu mita nga 5 nga gwe nannyiniyo tosobola kugisoma kati alinnyayo yakubuulira byayagala so kitegeeza ye yali yafuna dda vision ey'okujja abantu bano mu butale ku nguudo ng'abasikiriza badde mu butale bw'otunuulira ebigenda mu maaso bikulaga nti ebintu bino byonna tebikoleddwa mbadde oyogera n'oyogera ku batembeyi nti abatembeyi babakwata naye tewali nsonga ekwasa batembeyi nga mu KCCA Act tuyinamu bylaws ezikkiriza omutembeyi okuweebwa pamiti kitegeeza bwe wabaawo okubawa pamiti waliwo n'okuba aloketinga nti tosukka wano ono omutembeyi atambula naye ebyo byonna bakulaga olwaleero tebyapulayingiddwa kyovola ne mu butembeyi oba mu mulimu gw'abannaffe abakolera ku nguudo mulimu n'abaana ab'emyaka emito ebyo obinenyezaani obinenyeza bakulembeze so kyekiri mu kino ekigenda mu maaso ekigenda mu maaso mulimu ebintu ebi ekisooka tuli mu kaseera ak'okulobinga obuweereza ew'omutaka asula ku lw'entebe kuba lisafo zigenda kubaawo gavumenti empya ejja ng'onyigiriza ate bantu be anti abantu baagala bwa minisita baagala omulaga nti tukola ate musajja wattu afaanagana omwami Semakono ayina muwala we asula mu kisenge ennyumba embeera nga bweri nti nzibuzibu ayina muwala we ne mutabanyi we ne bonna bali mu myaka bayingidde emyaka 18 ne bonna basula mu kisenge kimu singa bukeera ku makya Semakono litabanyi lye ne lituusa obuzibu ku muwala we n'amufunyisa olubuto mwattu tabyogera ne kino ekyobutembeyi bwe kifaanana mu maka g'omutaka asula ku lw'entebe naye bikolebwa misana tubisuubire nti mulimu ekkobaane nga buli omu amanyi anti kati bino byagwawo nga bifaanagana Semaka ayina mutabanyi we yafunya muwala we olubuto kati tasobola kuvaayo okubyogera wabula olaba bikonde munda beekubira munda kikyayinza okukweka wano ekibanga naye kimunyigiriza alaba nti abantu we banyigirizibwa takyasobola kukizza mabega oba abaakikola babe ate ekyokubiri ye yakulira Kampala okusinzira mu nteekateeka y'etteeka nga bwe liraga bano bamuyambako buyambi kati ensobi zonna ze bakola kiba kizibu nnyo okuvaayo azitereeze kaakati mulimu ekyokubiri mulimu obuluvu nti ebbanga gye liyise emabega tuzze tuwulira ettaka lya Gwanda nga bagamba tuligule tuliteekereteekera abatembeyi kati ne wabeerawo obuzibu ng'obuzibu bubadde kirabika mu ssente nga tezinaba kukuŋŋaanyizibwa kuva gye zirina kuva abagezigezi abaagala okulya ssente nga bwe walaba abagezigezi bwe baalya ssente eza usaafi baazirya batya baakwata ettaka ne baliriizinga omuntu ku miliyoni 10 naye nga bagamba balina bapulaana b'ekibuga enkeera nga wayise ebbanga eritaweza na myezi 6 ne balaga obwetaavu obw'okuzimba akatale ettaka lyennyini
lye baaliizinga ku miliyoni 10 baalireeta mu bajeti za KCC nga liina kugula biliyoni 3.6. Ne weebuuza nti mu lubereberye tebamanya nti ekifo ekyo tuli kyetaaga. Lwaki baalinda ne basooka bakiriliizinga ate then mu kaseera akatono ne bakwata omusimbi ne bibbuludooza bya ssente bagende bagule. Kaakati nno mmaliriza ne kino. Tubadde n'ensonga ya Gwanda aliko acres 10 nannyini ye alitunda naye olw'okuba gavumenti erabika tennakuŋŋaanya ssente ate mukulu Museveni akkiriza bulungi tasobola kubeera mu kibuga nga temuli batembeyi. Olwaleero obwavu obuli mu kibuga buvudde olw'okuba bannaffe abo ababadde baleeta baliikiriza ekonome batandise obbagoba. Era bwe tubadde mu kiseera ekyakalulu ng'abantu bano bali ku nguudo, sinawulirayo ekitongole kya KCC bwe kivayo ne kigamba nti abantu bwe babeerera ku luguudo ekitongole kya KCC kyakoze loss mu kukuŋŋaanya emisolo. So n'olwekyo bano basudde kamasu omukulu wa Buguutane abagambe twetaaga okwaloketinga abatembeyi bano. Okwaloketinga abatembeyi abayina emigabo ku ddiiru eyo ekutuke nga baguze ekifo ekyo. Meya nja kuddira waliwo ebibuuzo biwano ekimu ku byo abanduzo jja kyanukula nga tumaliriza bantu beebuuza temufuddeeyo ng'embeera eno egenda mu maaso. Kibuuzo mu ddakiika ng'emu bagamba temufuddeeyo. Tufundikire. Bw'obanga oyiseeko mu Kampala owakaakati n'emyezi 2 emabega era bw'obanga amaaso galaba okkiriza nti waliwo ekitambula tukkirize kiri kibuga. Twawule ekibuga awali order n'ekibuga awatali awatali order. Era omuguzi mu nteekateeka yonna agenda kusangayo. So nze ndowooza nti sigamba nti nze natunulidde nnyo nkola naye nga ki ekikolebwa ekituufu kyo ekyokutereeza n'okugugula Kampala kiki kikolwa kituufu. Oli ayinza okuga nti tufuddeeyo naye kye nayogeddeko nti twetaaga okubeera nga ffenna twogera eddoboozi litya limu. Kati olwedde abali mu implementation be ba technical persons. Tonna bakulya bakulembeze naddala ffe ab'ebitundu nga tuvaayo ku nsonga kubanga tetunaba kutuula wamu tukkiriziganye nti tugenda kukola tuti kubanga naffe tulaba ekituufu kibe kituufu. Ng'olwaki toddukirira mulanga ogw'abantu bo? Ati kitwagala okugamba nti nze njagala baleme kujja kuyoola bintu byo naye njagala bajje babyole nga nange kennyini najja ne nkutegeeza nti bwekubeera kukolera wano vaawo bwebeera extension kola extension bweti kakati bagende okujja okuyoola nga walemerawo naye ng'okugamba twakola ki twakugamba kyeki ekituufu kitwagala okufunulira. Sibula abantu baffe ajagala okwebaza ennyo ssebo bwana Mayinja olw'ensonga zino kubanga nsonga nkulu ate ekyomukisa kye tulina nti tuwulikika mugoba nsonga programu eno ewulikika nnyo era tukwebaza nti tuyita kuno abantu bangi ne batuwulira. Bannakira njagala okubeebaza